Kuba birthday joyogerako nali live okuva we yatandika paka kugwa tete wali nkona gesai tewali website yonna na je recording awonna ku birthday ya Kapensa joyogerako ye bino byoyogera lwaki tewabyogera at first nga njogera byaki kufa at first buli muntu yali ayogera kyayagala twagezangako okwogera naye nga kuogerera bali tetusobola kuogerera mu kamera kyobola saawa eno sijjidde mu akawunti yange kugamba Kapensa gyali mulamuze kyenjagala ommanya ali side ki kuba nange kyenneewuunya sanga nange ndi musobya simanyi tutunoonyereze tulabe Ndikakasa era wiki eno omukazi ono bw'aba nyambyeko n'akola ku mpapula zange mba nzira e Uganda. Naye kyemu ino osooka ommanya Kapensa si mufu bw'aba yafiira mu kkomera maybe naye Kapensa baamusiba nga mulamu. Yakutolosaako? Si nze nzeka. Kati bw'otegeera otya nti mulamu? Kuba ffe tuli ku source kati mwabadde Dubai kiki musonda amabugo g'omuntu gwe mutattangako tuwuliza bibyo
chimwe teka kumedia. Kankubuze, elio mama wa mwana asoboro okufa mama na atunula nga mama wakapensa boya de atunula. Samwe tegeleza maa. Elio na mwando asoboro okufirwa bawe na atunula nga mama wa mwana wakapensa ya Uganda boya de atunula. Oba mama wa mwana ali wano e Saudi Arabia nga bwali. Yote na kwa ato kuchapali na nejo vya na. Habo buwa manye chitufu. Ejo jemi kwa ne mitufu. Ejita sabula kuvayo nejo gira ebyama. Kapensa yesi gaba ntaba tufu. Kachora lo kutu gamba. Chamami. Chora lo kutu gamba. Toka vila amana, pia amana, toka vila amana. Oli kongo shua, nchikapesa mulamu. Bobo yaga, oyo gambie mkwa nogo, asobolo kuwebe sana. Ife tulivi yade, osobolo kuno nyako kumwana guba ita bitu, aje jida. Simani manyaga, kuzisa kutik toko. Thank you.